Kadama TV tutwala okulabula kwaffe eri bakadama bonna okubeera nga mu nyumba ze mubeeramu waliwo omuntu asobola okukola ekintu asobole okubeera nga akuvumaganya. Mu bantu bano mwe musobola okubeera mama, baba, abaana b'owaka, abagenyi abazze, okusinziira kiki ky'abayagala oba okusinziira ku kigendererwa kye. Mu bino ebigendererwa muyinza okubeeramu okubeera nga bakugobesa owaka, bakuwaayiriza nti oba nga bino ebyokubba, oli n'ateeka necklace mu nsawo yo, n'ateekamu empeta. Kati kadaamu ono gwe tugenda baleetera olwaleero, waliwo eyaggyeko freezer, ebintu ebyabadde mu freezer byonna ne byonooneka. Ebizibu bya bakadaama tebiggwaayo, ate tosobola kumanya kikiddako. Oli yazze n'aggyako freezer, kati bagamba nti omukyala ono bakadaama ono yalina okusasula ebintu byonna era ssente bagenda zisala ku musaala gwe. Naye nga sikiwa nti kadaama asobola okujja, ye lwaki yaliggyeko freezer era afunemu ki? Kuba bakimanyi bwagiggyako era bajja kulowooza nti yagiggyeko. Vidiyo eyo nga bwe mugirabaawo yonna ya bintu ebyayonoonese, mwabaddemu ice cream, mwabaddemu entende muzirabaawo, mwabaddemu ebintu bingi ebyokulya. Bagamba kadaama yaggyeko freezer. Naye ng'ate jjukira, boosi w'owaka bwe tubeera gamba nti no tuteebereza, tebatukkiriza kuteebereza, naye ate era ne poliisi ebeerako ne suspect. Kati nze suspectinga baba. Kuba kadaama ono alina ebintu bye yagaana boosi bye yali amugamba. Kati okuva olwo bwe yagaana boosi w'owaka, olutalo ne lubeera nga lw'amaanyi. Tamwagala, aboggoka, bwa buli kintu kyonna ye agamba omukozi ono alina okuva wano. Kati nze ngamba oyo yabeera number one suspect. Number one suspect gwe tuyina ffe ku listi ye baba, okubeera nga naye asobola okuggyako freeze eyo kadaama ono aŋŋaana atya nga nze musasula. N'abeera ng'agamba amunyiise owaka n'abowaka babeere nga bamwetamwa basobole okubeera nga bakola ki? Nga bamugoba. Katusooke tuwulirize emboozi ya kadaama ono ng'annyonnyola vidiyo zino, then olumala ate tugenda kubeera ng'era tumuwuliriza mu voice notes ze yatukumidde, then tugende mu maaso. Talonya buli Kadama TV. Ebintu nze sobola kuggyako freezer, simanyi yaggyeko freezer. Kugamba bansibe omusaala gwange, bano abantu balina ekiddako ebintu byonna byonna. Waliwo ekindako, waliwo. Naye naamwe munnange, bino ebintu byonna mbasabeko giraavu zibaganyigana, amazzi gali mu kamulali. Simanya ne yaggyeko furiiza. Furiiza bagamba nga tebakutumye muto gibikkula. Bwe gibikkula ati oli kulya ice cream. Mbadde namala okubipanga bulungi, buli kimu nakipanga bulungi. Naye bangambye bino ebintu mbu byonna byonoonese, nina obisasula. Bino byonna nina obeera nga mbisasula ku musaala gwange. Tebaagala just kunsasula ssente. Naye muno muli mu kaamulali. Amazzi gabalaggala. Kati nze ndi. Kati nze najja kukola kyenu. Ekitegeeza najja kukola kyenu. Bannange simanyi nze yaggyeko freezer, simumanyi. Omukazi juzi yanga. Taata eno audio video gy'ogenda okulaba era amaze nange ne mbalikoodinga nga bankwata vidiyo nga mbipanga efreeze eno yeyennyama n'ebirala eri tuteekamu biralalala nabyo ng'omanya ebintu bya bano. Naye oba omuntu anampuliriza yenna oba si bumpuliriza, amazima omutwe guno ogwange nyinza okuggyako furiiza. Nyinza okuggyako furiiza ga Katonda mugulu, nziggyeko nga ekinene nnyo kiki? Bannaye neera embeekereza bankola bwesibu nenebeekereza nengamba Katonda nensaba neneera embeekereza nengamba Mukama Katonda, bano abantu bajjula ebibi,
ebisimusimu batadde abantu mukama katonda munegeera mukama katonda kubakyusa emitima lwakubanga akajjawo kajjawo obuzima ye balina giri emitima egyabwe nanegeera mukama katonda atukuma abakyusa emitisijereoa kirimuko kudinzidiidini yakusala bisanzi taata sisobola kujjako furiza sikwatangako ku soketi yafuriza bukyanga nyingira ekiyumba kino sikikwatangako lwakubanga ne wekuba kugipanga ngipanga naye nga kwere kubanga bagiswitchinga off era ebintu byonooneka sijjangako kufuriza omuwala ono alabika ye yajjeeko lwakubanga bano abawala tebatambula tebava we bali wabeera wabeera bwabeera muddiiro okusima abeera oko mu kisenge kye ku buliri n'abeera oko naye aze neyeekwasa mbw ayagala kobusi kobusi ziri munfumbiro kobusi ziri munfumbiro ndeseyo kobusi sisobola kuleka nga teri kobusi gyeziri munfumbiro kobusi nzire ekiyinda senti yeye ono omuwala ono adda omuto gwaddako asembayo okiyinda senti ye ono omuwala yeyajjeeko furiza aze neyekwasa neyepakuza nagamba yalla ima ngamba owakiki nampita lwakubanga mbadde ngenda kunaba olweggulo luno nampita nagamba rosta minitafifuriza nemugamba maadiriwala minitafifuriza nagamba anti ina kuba olabye bazanye katembe eryo furiza eryeri mu ruumu eri endala naye bagyeko eno nti era bagamba era ensasyagaala sisobola kujja ku furiza njijjeku yaki kati bali mugamba nina okugula ennyama mubaddemu yabaze nti eno eyo ennyama okubanga batta endogoyi ku idi eno eyasembayo zaali bbiri simanyi ssatu era ne bazireetawo ne tutemaatema twajjusa efuriza emu ennyama kati abadde amanyi nnyama oguuka guwunye naye katonda anyambyeko ennyama ntontono eti butimu bwetiramaliri sobola bukwata vidiyo ngaomuwala anzigirako obusowaani bubiri n'akasowaani kamwe akaddi gyakiri bangambye okutwala kukasasiro male ngula ennyama nze njigule nze ennyama simanyi ngamiya simanyi ndogoezetuli ate kibadde nakibumba kuno obusowaani bubiri kibadde kibumba kali akamu ne bubeera nkoko onoobusaleza nze ngula engamya sente emmeka mu bino ebintu ebyonoonese nina obbisasu kyokka tebyonoonese naye wakulabangamya emisemu bano abatombo oba tebabirya nze alina mamwabwe yalina obbirya kale nina okubeera nga mbafuna ki bano abantu ekintu nowekibeera kya mitwalo ebiri bajja kuŋamanga nti kya mitwalo ana ndi kumpi okumalako mbulayo myezi mibale myezi mitono sibulatekiryawo nti nankajja taata olowooza ngenda kubeera eno nga nze nkolerera muwala bukubwerere nga ate bancunya oba ngenda kukola ntya nze ngenda kukola ntya okusasula simanyi eyo olahamu endoboyi yawe nabina ebintu byasente mmeka njagala banna munyambe omuntu nze kadaama nyinza okugjaku furiza ey'omuwala balina zi kamera baleete kamera balabe nga nze omukono gwange gwakutte ku furiza gweguti ku soketi ne gujijjako bajjako amasanyalaze mu luumu yange juzi saamanya kigendererwa ne bagamba amasanyalaze gavuddeko ate mulungu mwempasingira ne bagamba seinyizeinyizeinyi nti weribanga misana nzigulewo oluggi lwa sitoowa mpasinge nteekewano mu mulyango mpasinge nensirika ne ngamba oba baganye kambaleke mbuteekako ekisimu kyange bwenzijja okwebaka nenemulisa nendaba ebo mujja nsulamu eringa tooyi kagamba nsulamu tooyi nabigumira neŋgamba mukama katonda najja kukola sajja kusula balungi nembigumira neŋgamba kase tooyi yange mbeere nga ngiyonja katonda ajja kunkwatirako sijja kulwala t
taata ebyo byonna ekigambisa nti banzite kyeki okwozita nga kukyali awo nti emyezi ekitegeeza egisigaddeyo nina kukolerera nga nsasula bintu byabwe na nnyama eze sente mmeka taata nsaba buyambi bwo musajja gwennyamba ontaase Mr. Kadamu otaasizza abantu bangi ssebo nnyamba ontaase ebyokwogera bino bingi nakuweereza odiyo nezikutama n'okukutama olwokubanga tolina budde buziwuliriza olina zabangi kyemmanyi olnaku oyinza okufuna n'abantu oba ekikumi sinze zekkaali emu sinze zekkaali n'obuzibu naye nkusaba olondirondemu oba onnyamba oziwulirize bambi munnyambe muntaase mwabasoose oba mwabasembyeyo munnyambe muntaase musevinga obulamu bwange bangamba sirina kuddayo okwogera ku kintu kyonna ku kya musajja naye omusajja yatandise ezembeera taata nekintu ekirala bwe nagenda ku poliisi ne bambuza obujulizi nga sibina naye ku luno mbulina yamaze okunsindikira sente ne ndowooza nti ali kunsindikira eyo egundi ya STC message nenindanga nenirira nenindira tali kusindika eyo tasindika eyo asindika bigambo bye bwe mbidiriitinga bwasindika bwe mbidiriitinga nezijjamu amagezi nengamba mbeeremu mu kiraasi bwanzijja bwe muddamu nemugamba ne I can't do this I come to work I can't do this I love my family I love my baby ina Saudi Arabia dikilo nawo disirikodinga nga ntayipinga oba naye agendanga ku Google natayipinga lwakuba nga tamanyi luzungu ayogeranga ku luzungu nemuwulira abeera ayogera ne maama we Luwalabu yadde ne maama we talumanyi Katonda anyamba ntaase obujulizi bwengamba bwenina kati yansindikira gundi nga yakutwita vidiyo nange nengitereka nasindikira bwali bubiri bwe obujulizi andi kululi bangamba obujulizi buli wampayiriza ono omusajja nga sirina bujulizi nayagala omukwata vidiyo byannema omukwata vidiyo okubanga kugoberawo bwelwa atajjanga tumanyi sebo byannema taata byannema mukunema sina kyakola nsaba buyambi bwammwe okujjako n'obujulizi bwenina bwebwo ebyo ebintu nagenda okukabikula nga bya kisiru bya kiseeguzi vidiyo z'obuseeguza nsendingira simanya zijja ku twitter lwakubanga byajja nga bivudde ku twitter nze sidawunlodingako na twitter ku simu yange sebo taata nsaba buyambi musajja ono obujulizi bwenina sirina bulala nti ebigambo tebikola bagamba nerugosa saagala kukola banenjagala okukola singa bannyama oba ne banfunira kawalala njagala okukola najja kukola njagala okukola najja kweyiya ne munyambe embeera egange nensaba munyambe mpe ku magezi n'ekirala bangamba okuddayo okwogera ku eyo ensonga ey'omusajja enyogera gye baakozesa nga kwegamba baba bagenda kundagirako ku bwereere nti okulagira ku bwereere kwekuliwo kwekukusaanyaawo ng'otalina mugaso omusajja naye yagamba kululi nti fe tumanyi kudda mu nsi zaffe kugamba saudiya mafi kwejesi saudiya no guudu mufe tumanyi kudda mu nsi yaffe kugamba saudiya si nnungi Saudiya nungi nungi naye abagirimu bebeeyisa nga bwe baagala embeera ya biwanvu naye ebina ebirala nze mbadde sibiraba ekyamaze enviiri kumuta omusajja kubeera nti yannemerako era akyansonsoonya ekyokubiri kukyo kino kye bandaze leero mbadde ekyeggu nangamba oba bali nzito oba nga ddi nange simanyi nengamba naye Katonda mbeereraawo engamba ekyokunzita kiryawo Katonda anyamba mbeererewo n'ekirala nabo babadde omukazi ono yali anjagala naye abadde abagamba nti musooke mumuleke
ati musooke mumuleke akyankolera kubanga ekikazi kyali kinjagala mbeera zino zezakikyusa kubanga toyogera ku muntu waabwe bwekukukolako akantu kati nibwe kati ne bagamba kijja kufa tujja kitemata obuwala buno buzzukulu bwe bwe bujja ne bugamba yo kamuke simanyi mugesa simanyi kesa nditume bamutematema ddi nagamba ana adhiri baideni mubu alihiini mpulira nayinza okuva embeera lwe yaliwo nakyuka simanyi luwalabu mbalaganga simanyi luwalabu era nayagadde ndwogere ono muwana nagubanga twogera naye luzungu naye nayagadde ndwogere mu vidiyo bamuwulire nsirise nembeerawo nga ngamba mbikodinge kyonna gye kiri kirijja kuwa mulabe ebintu nze sobola kugyako furiza simanyi yagyeko furiza agamba bansala omusaala gwange bano abantu balina ekiddako ebintu byonna byonna waliwo ekindako waliwo naye naamwe munange bino ebintu byonna masabeko giraavu zibaganyigana amazzi galimu kamulali simanya neyagyeko furiiza furiiza bagamba nga tebakutumye muto gibikula bwegibikula kyoli kulya ice cream mbadde namala okubipanga bulungi buli kimu nakipanga bulungi naye bangambye bino ebintu mbu byonna byononese nina obisasula bino byonna nina okubeera nga mbisasula ku musaala gwange tebaagala just kunsasula ssente naye muno muli mukamulali amazzi gabalaggala kati nze ndi kati nze najja kukola kyenu ekitegeeza najja kukola kyenu bannange simanyi zeyajja ekufuuza simumanyi omukasi juzi yanga.